this is today's best shot. Please hold it. Ono yagamba Sokoli ne kano ke ka shot ke nafunye olunaku lwalira akabi era n'asaba tovaawo ngenda kusaba osigalawo wennyini. Okay. So this was your plan. Kai Sokoli ke kitegeze no yali entegekayo. Staying away, but you intended. Wangamba mbu simanyi nkwesunya kumbe ekigendo lwakyo kyakwagala kunneefunza. Yomugamba leka kwogera bitajja naawe. Kye kituufu ate ono bamutadde erudda. Very good sense of humor. Kale sewo weebale nnyo. But I would rather kill myself before coming close to you. Yagamba kisingako neneta dhandi okusemberera. I reached there, right? Nange I'll come close to you. kinandibadde nsaba. Oli ali wali abadde alina okujja mu bifaananyi sewo bamutadde tali. Leka gwense ndeka. N'akwata ekkubo n'amuta ate munnaaye amwesambaze kati n'omukasi akatwava ne tudde ebbali. Ono yakwata ekkubo n'akomawo eka ayina byaguze ava ku shopping anti agenda tandika okukola so kati ayagala kulaba ngoye n'abakizi ateekeddwa okwambala. All the clothes look so good on me. Wabula agenda ogira bwati nga kirabika engoye zonna zimunyumira zibadde ziri busaawo n'omukyala agenda okujja yasika n'ono engoye asudde buli wamu wonna. Mukyala muntu wakwata mpola ebintu bye naye Turn to the room. yasooka n'amubuuza ki ky'okoze ruumu ate ggwe. Nothing like your sister Zoya. Naye mutuufu gwe tolinga sisitawo Zoya. Mahi, they are always busy at home. Era n'agamba nti Mahingo gasseko ne Zoya bo babeera ku mulimu naye ate ggwe That you do. gwe tofaayo ku kyakola. Your parents might be very happy over there that they don't need to tolerate you anymore. Era ng'agamba nti wesaasira wetwogerera abazadde bayinza okuba nga nabasanyufu kubanga tebali naawe kugumira mbeera zo zino za kukyankalanya. That's right. Mutuufu Didn't miss me even once. yagamba kyewusa okuba nga abazadde baabwe badde tebamisingamu wadde n'eddakiika n'emu. Now this is looking. Ono yakwata ekkubo n'asooka abalaga ebifaananyi nabaga ne kati sofa ndowooza ebifaananyi bye tulina tebijja kubeera bibi. People will. bijja sobola okugezaako kiikirira kampuni. They'll take us seriously, trust us, and give us. Era ng'agamba nti bwe tuba tutaddeyo ebifaananyi nga bino abantu bajja tandika otuteekinga siriyasi n'otwesiga. Sooka olindeko oli abadde asaba ntandika obikolako. Ono yagamba lindako Delete all those photos. ngenda kusaba bifo nga tonabatandika bikolako sooka osangule ebifaananyi ebyo byonna kuona ate atya biriwa byeyagala basangulemu. N'akwata ekkubo n'asooka amulaga bitulage These ones. bino byonna Not like this. nze si bwe nti bwe ntambuza emirimu gyange Right. njaganya osigaza ekitiibwa kyange kuba nani aganya osigaza ekitiibwa kyo False. then kati bino bijjemu. False photos. N'asooka abisangulamu byonna bisangule saagala kulabako wadde n'ekimu. Ono yagamba tufudde kyava asooka za amaaso gy'ali maama Miss Zoya, anti mukyala Zoya asooka olindeko must have just about reached the PR agency. yagamba nti mulimu ebifaananyi ebituuse eri PR agency era PR agency nebaako engeri gye tufunira omulimu bategedde. This Virani kati agenda okuza amaaso nga bagamba mu Virani and kwegamba kampuni ekola bunzaali ebisiikasiika bunzaali royiko ebintu ng'ebyo babawadde akalimu. sent by some Kalpesh Virani. Virani kyotegeeza Virani Be the ones who manufacture spices si be bano abamanufacturing spices. and kitchen. Virani spices. Ono n'asooka ayimba akayimba ke bakozesako n'osooka olindeko tulabe. This thing. Kyewuunyisa We still haven't begun our campaign. ono agamba tetunaba na kutandika kampeyini yaffe How did naye ate abantu batandise dde otwesiga. a company from Canada? Whatever it Yagamba naye kati omuntu ali mu Canada ategeera atya ku kampuni yaffe kuno kyonna kyekiri ekikulu kya byonna nti kampuni y'amaanyi I got baagala tugezeeko bakolera balina event balina omukolo baagala babakolere. Ono yasooka n'aseka naye n'akwata ekkubo n'ayitawo n'atula ebbali. Yasooka n'aseka That's- waayisooka olindeko kikyati. Well, completely. Yagamba nti munsobedde temusobodde soma email gimalayo. Yes, that only those will get the contract. Okusinziira ku email egamba nti abo bokka abalina family zero established be bagenda okufuna contract. Family-owned business. Okusinziira nti Virani it is a company etwalibwa family They are owned. ba business people naye nga ba family baagala nnyo okwagala okulaakulanya family z'abanaabwe so kati emirimu bagiwaabo ababeera aba families. So kati Look for a second wife, Zoya. yagamba then kati ofuna omulimu gwe kibaseegeza ngenda funa omukyalo owokubiri okyegeera oba gwe ofuna omusajja n'akwata ekkubo n'asooka njagala wekkaanye n'ayolekera ono we yali. Will you get married to me? yamugamba nti okusobola okuwangula kino mbadde nkusaba osobola okunfumbirwa.
Just for a few days, we have to pretend to be husband and wife. ino kirabika yali asaba mahi namugamba jesse ennaku ntono tusobola okugezaako okwefuula ntuli mwami na mukyala. Do you accept? Osegeera. I mean, do you agree? Okkiriziganya nange ku kyegamba. Oliye talina buzibu. Mahi. Of course, I agree. Yagamba of course nzikiriziganya nakyo sirina buzibu. Bwe tuba nga twetaaga kubeera abafumbo ofuna kampuni okufuna omukolo then tewali tabu kuba omukolo gulimu sente guli worth at least millioni nga 20. Perfect. Kati ono yali amugamba teweetaaga kikola onagamba kiri perfect ndabaza kyakaseera buseera tumalirize akalimu I kano. did. We will pretend to be husband and wife. Namugamba siraba nsonga ate gwe lwaki weesika kubanga ffe tugenda kwefuula ntuli mwami na mukyala kusobola kufuna kalimu kano kaliko sente nnyingi. For them, we are a husband and wife who owns this company. Era ng'agamba ni ku saidi yaabwe kijja kubeera nti tuli mwami na mukyala abatambuza family abatambuza company. Gwe ssebo onalaba tekijja. A new client means a new relationship. Yagamba nti client omupya akibasegeeza relationship mpya. This is just wrong. Nze ndowooza kye tuba tugenda okukola kikyamu kitya ate. What is correct if this is wrong? Kati sooka ombulire kiyamba ki okubanga wadde kikyamu ne tuba nga tetuyira kwegamba okubeera nga si kikyamu tuleme funa kalimu n'okubeera nga tukola kino ekikyamu tusobole okufuna omulimu kiki gwe kyoyagala. Or is it that? Yagamba nti oba osanga Have your own different reasons. oba osanga gweoyinza okuba olina ensonga ze ez'enjawulo. Pretend to be husband and wife. Ensonga ez'enjawulo okubanga tuyagala twefule ntugenda kubeera mwami na mukyala. Yasooka n'asiriikirira. Truth, lies, morality. They are just excuses. Yagamba nti amazima ng'ogasseeko n'empisa ebyo bitera kubeera excuses. Naye abantu mu nsi eno gezaako tambuza obulamu batera kubeera balimba. Thinking about herself and not about the company. Tell me. Yagamba kati sooka ombulire. The employee of this company will suffer as a consequence of your selfishness. Yamugamba nti singa tetukola kino akalimu ne kafa kibasegeeza ati abakozi b'omu kampuni bagenda kuba bafiirwa olw'okubanga ggwe olina kyoyagala kyeweeyagaliza mu ngeri y'okwemalirira. Bonna basooka ne bamutunuulira kuba Yusufu Kiriiti beetaaga omulimu singa tebagufuna bagenda kiteeka n'obuzibu. Gosh, events is our responsibility. Kati yasooka n'ajjukira ng'abasuubiza To take it to abagamba nti yooki family. kampuni kwe ga buvunaanyizibwa bwaffe era nga tuteekeddwa okukola kyonna ekyetaagisa. Now you tell me, Kati mbuulira ggwe what is right? kintu kyeki kyotwala okubeera ekituufu. Your attitude of being honest, which could ruin this company, Oyagala kubeera ne attitude eraga nti ddala mutuufu golimu ekisimbu ekigenda okwolona kampuni eno oba wandyagadde okuteekawo embeera eneesobola okugezaako situla n'okutambuza kampuni n'abasigadde ne babeera basanyufu abakozi. right for everyone. Osegeera. Yasooka n'asiriikirira. Soya, what's the big deal? Ono yasooka n'abuuza Soya asooka ombulire ekikulu nnyo kikulu ki ekiriwo. Did? What's the problem? Sooka ombulire buzibu ki ate. Guys, Bulimba. we can't take a contract from a new client by lying to them, Mahi. Yagamba tetusobola gezaako kuddira ne tufuna contract olw'okuba tugenda kulimba abantu. Ekyo ddala mutuufu kiba tekiraga makulu. Nee, Tekiraga mpisa. I'm sure there must be some other solution. Era ng'agamba nkakasa wateekeddwa okubeera wali solution endala banange. Now why are you smiling? Kati lwaki ogera maaso n'okumwenya ggwe? Everything is fun, everything is a joke. Golowooza buli kimu kyonna kibeera kyakusekerera buli kimu kyonna kibeera kyakuseka biba binyuma. All this is just a game for you, right? Golabanga guno omuzannyo kwega buli kimu kyonna muzannyo gy'oli. Because you say something and do something else. Nze ekinuma kiri kimu kyokka. Oyogera kati kirala ate n'omala n'okola kirala. Management companies in India, why are you running away when you have this opportunity? Yagamba nti wagamba oyagala gezaako kubanga eno kampuni efuuka y'amaanyi mu Buyindi. Is it? Ne kati siraba nsonga lwaki ogezaako okudduka ng'omukisa guzze. Buddha, everyone pull a chair. Buli omu yenna ngenda musaba sooka osika akatebe banange.